Awakule Ennume nga empaka ezakamalirizo eza program Awakule Ennume ebeera obuli lwakubiri n'olwokusatu wano ku mpewo za Delta TV tukole zibindabinda olwaleero mu lukiiko olutesitesi olwa program eno kwa saba vonkanyi abayitawo okutuuka ku mutendera ogusembayo oba finals beetabye mu lutuula olugendereddwamu okuteekateeka obulungi empaka zino. Akulira ebiragibwa ku mpewo za Delta TV tukole omulangira Ndawula William asinzidde mu lukiiko luno ne yeebaza abavvunkanyi olw'okukola obutaweera okusobola okutuuka ku mutendera guno. Mbeebaza yonna yonna gye tutandikidde ne wano we tutuuse. So njagala okubeebaza olw'obumu obwo bwe mutaddewo n'enkolagana ennungi ate n'okwagala nga ffe Delta TV. Onera ategezeza nga bwe beteeseteese obulungi nga Delta TV okulaba nga batuusa bulungi empaka zino ku mayengo ga Delta TV ate n'okubeereza omutindo. Ndowooza nze byange mbalindiridde bulindirizi ku lunaku luli ebyuma ebyaffeffe twamaze dobbi wagala tulinze bulinzi lunaku olwe tunajja tusisinkagane wano ate tubeerewo mu ssanyu. Tusaba Mukama Katonda atukuume ne ku lunaku olwo tusobole otuuka lutuuke nga tuli balamu. Kya kitiibwa nti enkolagana eyo n'obumu wamu n'okutwala olulimi lwaffe luno Oluganda n'okulumanyisa ensi tugaseeko ettaffaali ly'amaanyi nnyo ku nsi yattu Uganda eno. Ssentebe ow'olukiiko oluteekateeka empaka zino era nga yisabalamuzi wa pulogulaamu eno ey'Awakule Ennume Salongo Lusiba Jimmy naye ategeezezza ng'enteekateeka bwe ziwedde kyokka era n'ategeeza ng'omugenyi omukulu ku mukolo guno gwagenda okubeera omukulu w'ekika ky'ekkobe omutaka Namwama Augustine Kizito Mutumba. Omugenyi waffe omukulu agenda kubeera omutaka Namwama Kizito Mutumba Augustine ng'ono ye mukubiriza w'olukiiko lw'abataka yagenda okubeera omugenyi omukulu. Naye tulina n'abagenyi abalala bangi naye nga abagenyi bonna be tuyise bagwa mu kkowo eryo erya nnono n'obuwangwa. So wetu bwe tugenda okubeera nga tutambula enteekateeka zonna saa bbiri tujja kuba tuguddewo abavvunkanyi mwe tubasuubira saa bbiri mubeere wano. Akunze abantu bonna okweyiwa mu maka ga Delta TV ng'ennaku z'omwezi ssatu ssabbiiti eno okwerolera ku mpaka zino. Tukoowoola abantu mwenna gye muli tubakoowoola okuyingira siringi omutwalo gumu n'emitwalo ebiri. Mu ngeri y'emu wakati mu kuwagira n'okuvujjirira empaka zino aba Ken Environmental Solutions bawaddeyo ebyoto by'omulembe oba amasigiri ogatta ku birabo mu pulogulaamu eno era nga bano beebaziddwa bya nsusso. Era nga ffe aba Ken Environmental Solutions abakola products za Ken Stoves tusazeewo n'essanyu eringi nga tukijja ku mutima nti naffe katusooke tuwagireyo kana akatono ke tuyina aka tugenda kuwaayo ko esigiri zaffe bbiri. Njagala okwebaza ennyo mwami Ken okubeera nti alina omutima omugabi. Abantu abatuwadde ebirabo mu bbanguli omwaka guno sikubeera nti balina ensimbi naye baagala olulimi lwaffe ate baagala Delta TV. Njagala okwebaza ennyo omwami ono kubanga agambye ate mweyo agenda kufiirawo ku fiizi kale n'olw'ensonga eyo weebale nnyo weebalire ddala.